kubuuzaako mulungi nate era twegaseeko olunaku lwaleero kubanga otambula naffe mu pulogulaamu yaffe gye twatuuma emboozi za Buganda. Tulinamu emboozi ezinyuma ezikwata ku Bwakabaka bwa Buganda. Twakusuubizaako ko nti gye bujja mu maaso eyo tujja kwongera okusensera ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo oba olyawo twongere okumanya obuwangwa gye busangibwa obw'enjawulo n'ebibukwatako. Olunaku lwaleero tugenda kuba twolekera kitundu kyakusatu. Twamala ekitundu ekyokubiri twalaba twakoma ku Kabaka Kintu nga amaze okulya Obuganda okuva ku Beba Musota. Twakoma mu lukuŋŋaano lwasooka nga akuŋŋaanyizza abataka wali ery'ennono mu Busujju okulaba nti gavumenti erina kubanga ekwatibwa etya. Tebitandise kati ebintu bino by'okufugibwa oba ebyokuddukanya ebitundu byavya ddala ku Bwakabaka obwa Buganda. Olunaku lwaleero tugenda kuba tuyingira ekitundu kyaffe ekyokusatu mu mboozi za Buganda. Wabula nkusaba ekintu kimu gwe wenna ali eyo nga otulaba oba tonakubanga osubscribinga ebyo ebimu ku bituzzaamu amaanyi olw'ensonga nti ffe tuli TV nti tumaze okubanga tusasulwa okubanga tutambuza embiri. Wabula bwe subscribinga no sharinga tujja kuba tufuna nnyo mu subscription nakubanga atufuna mugamba abeerenga agenda ku YouTube alekemu disani kyeswa journalist asachinge emboozi za Buganda tujja kuba atenga atwongera okubanga tukuyigira ebyafaayo ndowooza ojja kubanga osiima mu ngeri emu oba endala. Kati nnyo nga sinakubanga anyaniriza munange Kiberu awo abadde basaba ekyokubanga oteekako subtitles tujja kubanga tubikwasa actually tutandika n'ekitundu kino kyennyini n'okweyongerayo tugenda kuba atandika ku interpreting tuteekeko okukondooza tujja tandika n'Oluzungu tube nga betwogera bitambula wansi awo tube nga tutambulira mu bufu bwe bumu n'abatamanyi Luganda lukalu nnyo. Kansooka embeere nga ndeka munange abeere nga kubuuzaako tubeere nga tuyingira ekitundu kyaffe ekyokusatu. Twaniriza se kange senso kusanga leero nammwe mwenna abatulaba erinnya Kiberu Musaasizi Kawulu Kagezi kagenda okunywa omwenge ogw'obusogozi kaleka kamaze okweyalira. Ndi musajja mukerekere neddira mamba ya jjajjange omutaka Kiwutta kyasooka Nankere abasooka okufuga Obuganda oluse olwattonda be bajjajjange anti ndi muzzukulu amaze okutonda nimba muzzukulu wa Kabaka Lukiiko nimba muzzukulu wa Kabaka obukulu bwa wadda Kimala Empaka Ettumbaali mu Busiro nga be bajjajjange. Tukoma ekitundu ekyali kyakubiri twakoma nnono nga Kintu amaze okubukala ku Namulondo ayise ku Lukiiko osookera ddala batandika okukola constitution ya Buganda etabangako mpandiikibwa n'olunaku lulimu obulanga tukimanyi nti constitution ekyasinze okubanga egoberera kikywa temenyebwa. Tukimanyi bulungi nnyo nti wawo ebintu bye tumanyi nti mu Buganda tukola kino era nga tukuze tumanyi tukikola anyaga tubeere nga tutandika okukuba tooki mu gavumenti yafomingibwa Kabaka Kintu. Policies zatambulanga zitya ate empozi neefuga yo n'okutwalira wamu ndowooza emboozi tugenda okubanga tusinga okutambula olunaku olwaleero oba oliyaawo n'abamu ku bakabaka be yaleka ate empozi abamuddira mu bigere be yalinga ate empozi abula. Katunuire Kabaka Kintu ku lusozi ennono. Ku lusozi ennono ekisooka Kabaka Kintu yali mu Lukiiko luno n'abataka bangi ddala naddala abakulu b'ebika n'abataka ab'amaanyi mu Buganda mu biseera ebyo. Nga mu bataka bano mwalimu Mukiibi eyali omuduumizi w'amagye ga Kintu ng'alwana olutalo olwo. Mu bataka abo abalala mwalimu Kisolo ow'Engonge ng'oluvannyuma yafuuka Katikkiro wa Buganda. Ne mubaamu Sezaala wa Kabaka Kintu eyamuwa omukyala omulungi Nambi Nantutululu. Sezaala we yalimu gwe bayita Semmandwa jjajja w'ab'ekika eky'Engeye era nga ye bakazi lwendo oyo omu ku bataka ab'amaanyi ennyo bakazi lwendo Semmandwa jjajja w'ekika ky'Engeye omu ku baalimu. Ne mubeeramu Kakooto Mbaziira jjajja w'ekika ky'Ennyonyi. Ne mubeeramu Nsereko Namwama ow'Ekkobe. Ne mubeeramu Kiwutta kyasooka nga ejjajja w'ekika ky'Embogo mwe muva Kayiira. Era ne mubeeramu Barasi oyo Barasi Kawagalo yasooka okweddira enkima. Kiwutta kyasooka iwaba Kiwutta kyasooka jjajja w'Embogo. Kiwutta kyasooka yali Kabaka kino agenda ofuka Kabaka si pozi yali asoose kuveera. Waliwo Kiwutta kyasooka Nankere oli yali Kabaka emabega naye kati ono Kiwutta kyasooka mulala. Kiwutta kyasooka kigendera kuba jjajja Bakobe
bamamba mu Mamba n'ab'Embogo bonna bakozesa balina abataka erya kiwutta kyasooka bonna abataka bakkiriza balina akakwate ku linnya eryo ne wabeerayo omutasingwa jjajja w'ekika ky'Embwa naye yaliwo kubaateesa ennono ya Buganda ne wabeerayo Kayimbi obutezi jjajja w'ekika ky'Enjaza naye yaliwo ne wabeerayo nnyini nsiko ng'ono nno Wanjovu naye yaliwo ne wabeerayo Kagobe ow'Effumbe ne wabeerayo Nsumba naye nga yali Wambogo ne wabeerayo ne Kyeyune naye ow'Ennyonyi abo be bantu abali mu lukiiko olwo nga lwakubirizibwa omusajja gwe bayita Bukulu ng'ava Ssese Bukulu bwa Wadda naye yali Bukulu nga teri Bukulu bwa Wadda naye yali Bukulu nga yali musajja Musese yali chairman nga bwolaba nti olukiiko lwa Buganda baba ne speaker tulina speaker omulangira Kaggo omulangira Luwagga Mugumbule yali Kaggo ye speaker w'olukiiko lwa Buganda kati naye si yasoose mu byafaayo tulaba nga ne ku kintu era Kabaka yakiraba nga si kirungi Kabaka okubanga yakubiriza ate olukiiko nassaawo Bukulu akubiriza olukiiko ye Kabaka n'atuula mu Ssemagulu ye manye entebe Kabaka kwe baafugiranga yali Ssemagulu yafuuka Obufuzi Namulondo era tujja kulaba Namulondo efuuka Namulondo ku mulembe gwa Kabaka Mulondo egyo myaka mingi ate mu maaso era tulituukayo abantu ne tubamanyisa bano bye bali mu lukiiko lwa Buganda olwasooka ennono ebiva mu lukiiko luno ndowooza ewasinga obukulu waawo iyo gye tuyita constitution yagala tubeere nga tugiyitamu yonna yonna nga bwe yatambula kati katutunulye ebintu biki ebyava mu lukiiko olwo ekisooka enneeyisa y'Omuganda mu lukiiko olwo basalawo nti Omuganda okugeza Omuganda tawasa mu kika kya kitaawe n'ekika kya maama we n'omuntu yenna amulinako Oluganda tamuwasa ebyo biva mu lukiiko olwo ennono Omuganda n'amanya nti buli Muganda ekisooka olina okuba n'ekika ebika byaffe mwe tuyitira okutuuka eri Kabaka abakulu b'ebika byaffe be batugatta eri Kabaka mu lukiiko lwennyini buli kika ne kifuna omulimu gwe kikola mu lubiri ewa Kabaka okugeza ekika kimukola mulimu ki gibaddenga mingi okubuuza buzibone waliwangawo ente ya Kabaka eyitibwa Mbwidde jjajjaawo ekika ky'Empindi yagivunaanyizibwangako kati buli kika kyaweebwa omulimu okugeza ab'Engeye ne bafuuka abasawo mu lubiri buli kika kyonna ekigenda nga kigabibwa omulimu ogw'enjawulo ab'Emmamba ne baweebwa okukulembera empingu ya Kabaka empingu gemaato amalwanyi ejje ery'oku mazzi kwegamba buli kika kyonna mu Buganda ne kifuna omulimu lubeere nga buli kika kifuna omusigire oba omuntu gwe batuma mu lubiri n'abeererayo ddala era nga bw'ogenda mu lubiri lwa Kabaka Kintu ng'osangayo kumpi buli kika nga kirina omuntu aliyo ng'alina omulimu ng'ali mu lubiri ekola mulimu gwa kika omulimu ogwo ogumutumiddwa ng'osanga ono omutaka Kalinda Luzzi yasena amazzi ga Kabaka ogwo n'osanga ono nga yasena omwenge gwa Kabaka emirimu egyo gyonna ab'ebika babigabana naye kitutwala ku nsonga eya federo atandikira federo erudde akaseera nno naye ekyatunumya empone kakati twagala federo abasingali bamanyi nagimanya kitwali olyawo esaanayo olunaku lwayo nga lwo specifically tuze kukuba ku federo endowooza tubeere nga tutunulawo nnyo ku nsonga ya federo yatambula tumanye nti kyetubanja kyali kibaddewoku manyi otwogera ku federo abalala bagamba baagala kutunulira bintu byeri mawanga nga America mawanga nga Bungereza naye ffe tetukirabangako federo yakolanga etya ku mulembe gwa Kintu kati wano federo kwe kugabana obuyinza naye obanga bwonna tebuli amaanyi gonna obuyinza bwonna tebuli mu mikono gya Kabaka waggulu naye ng'abantu ku mitendera egy'enjawulo bafuna balina obuyinza bwe basobola okukozesa okuweereza abantu baabwe n'okusalawo ensonga ezimu kati wano gavumenti yagigabanya mu categories bbiri nassaawo ababe abalonde abakulembeze abalonde nga bano nno kutandikira wansi
tuba n'abatongole abali appointed tuba n'abatongole abatongole be batwala ebyalo nituba ku batongole tuba n'ab'emiruka abatwala emiruka buli byalo 9 nga bikola omuluka mayumba 10 mayumba meka yali eno ku kyalo eno ku kyalo ow'omuluka yabanga chairman wa LC1 kati ate noza lwa mayumba meka be babanga ate wansi ddala kati ow'omuluka ng'agatta ebyalo 9 nebikola omuluka nisimemani kati kyekigobererwa miruka naddala egiwo parish zitugoberera mu kaseera kanziro zi parish model ebimu bigenze bikyukamu tebikyalinga bwe byali kati ow'omuluka ng'ate ali wansi w'eggombolola kati eggombolola lyatwalanga emiruka 9 kati aw'eggombolola ate n'aba wansi w'owessaza kati kabaka ng'awo bonna yabalonda abaami abo oba oluusi okuva mu bika ebyenjawulo mulembe gwa kintu bino byonna kintu abissaawo okuyamba obukulembeze nti kyogerwa nti mu biseera ebyo ku mulembe gwa kabaka kintu nga kabaka kintu bw'ayisa ekiragiro nga kitwala essaawa 6 obubaka okutuuka ku buli muntu mu Buganda ku mukulembeze yewaana gyebuvuddeko nti batandikawo n'okulonda okutuuka eddala ku mukulembeze wa LC ninyo nebino biba byabangawo mu Buganda ate ffe ekyo system nno eyo yayamba nnyo obubaka okutuuka dissemination of information kabaka yabeeranga mu lubiri ennono naawe obubaka mu ssaawa bw'aba abwogedde ku ssaawa emu nomanyi owesaza anoonya wagombolola owesaza anoonya abaamagombolola be 9 abaamagombolola ne banoonya ab'emiruka ne banoonya ab'ebyalo obubaka ne butambula bwe butyo ne butuuka ku buli muntu nga ku ssaawa emu kabaka obubaka bwayisizaawo ku 6 buba butuuse ku buli muganda eyo federo engeri structure ezo zezayangambangamu obwakabaka obubaka obuvudde mu lubiri ne butuuka ku buli muntu kabaka agamba gundi tukole bwe tuki ensonga nti naye alina obuvunaanyizibwa bweyo gyatambulira naye nakwata information n'agitambuza n'amaanyi ge then n'okusalawo nooza tekwabangira nga nnyo obwakabaka n'okusalawo kati mu structures ezo zennyini mwabanga okusala emisango emitonotono nga kubawayo ekitawuluzi nga yekooti esooka wansi nga yesookeramu emisango ono abba enkoko ono embuzi ze ziridde nga gigwera mu kitawuluzi tezituuka wakizekwa ziridde emmere yange egyo emisango nga gigenda bweki kati emisango gyokka egyali nga egyawaggulu nnyo oba okugeza omuntu agezezaako okuwamba bwakabaka egyo gyegyatuukiranga ddala ewakabaka kabaka nga ye mulamuzi omukulu nga yasalirawo ddala ku nsonga ezo ez'amaanyi kabaka ye talina amulamula ate nga ne kabaka alina amulamula omusigire naye mukulembeze ennaku zino abatwala eggwanga bamulamula omulembe guno ebintu byakyuka naye omusigire kibaale ye muntu yekka awozesa kabaka era kabaka bwewabanga n'omusango ku kabaka ng'omuntu oddukira wa kibaale era waliwo olugero omu ku bataka mu Mmengo ya Nyumya ku mulembe gwa kabaka Dawudi Chwa kabaka Dawudi Chwa ng'akeera lumu ng'ajjawo mutabani we kabaka Muteesa ng'amutwala omulangira Muteesa ng'amutwala ebukeerere ewa Mugwanya Muteesa owokubiri amutwala ewa Mugwanya kati Muteesa n'anyiiga nnyo n'alowooza kitaawa amugobye kubanga yakeera bukezi n'amugja mu lubiri anzaalukuseeki kati bw'abeera eyo ewa Mugwanya ne yeebuuza ku bantu ne babuuza kabaka teri gye basobola kumuloopa gyomugamba bwe bali genda ew'omutaka Kibaale n'agenda ew'omutaka Kibaale n'awaaba omusango era kabaka ne bamutuuza kabaka Dawudi Chwa era omusango ne gumusinga era ne bamutanza ente era n'agikwata ente n'agitwasa Muteesa so kati ebyo byonna federo nti ne kabaka yalina asobola okumulamula kati eyo yali mbuyinza ye system esooka kati system ey'obukulembeze yeyebika byaffe eyennono nti omuntu yenna omuganda byonna biva nnono omuganda yenna olina ennyumba mwova eya kitaawo bw'ova mu nnyumba eya kitaawo
olina olujja ova mu lujja waliwo olunyiriri olunyiriri ne lugenda mu mutuba ate omutuba ne gugenda mu kasolya wansi wa jjajjaawo omukulu w'ekika ekyo kakitegeeza ne mu kika ensonga ezimu zagonjolwanga mu nnyumba mwozaalibwa bulungi bwa federo kitaawo yatuulanga mu nsonga ezimu osobola okugobwa mu kika ne Kabaka tamanyi kati ensonga ezimu ezasukkanga nga zezidda mu lujja owezityo paka ensonga yatuukanga ew'omukulu w'ekika kitegeeza yabanga egaanye ku mitendera egya wansi kati we mulemererwamu ab'ekika bamulina emisango egibasuseeku nga mu kika gye gijja eno mu kooti ya Kisekwa gye gigenda ewa Kabaka naye nga mu kooti ya Kisekwa yo yaluvannyuma ate nnyo Kisekwa waluvannyuma then Kabaka yagikontrolinga Kabaka mu biseera ebyo emisango egigaanye ku kika ng'ekika kiremeddwa okugigonjoola nga gye batwala eri Kabaka ebyo mu bufunze ebyasobola okuva naddala mu nfuga n'enkwasaganya n'enzirukanya y'eggwanga Buganda nga bwe lyatambulanga mu biseera ebyo kiriza mu kaseera kano soka embeera nga nkujjukiza gwe atulaba nti bw'oba osabuswayipinze kijja kuyambako ebintu bino tuba tubireeta information ey'enjawulo singa tubeera tulina akantu ketulikodinzeeyo oba ketukozeeyo live kajja kuba kajja butereevu tomaze nakubanga ogenda mu YouTube kusakinga kitegeeza bijja kuba bibeera ku video ez'obubeera ku mabbali bijja kuba popins in obirenga otambula ne information eyo nga bwetambula genda maaso n'okusubscribinga commentinga nga bw'owulidde ku mutima oba oyinza n'okubanga olina kyoyetaaga tubeere nga twongeramu bw'obeera otaddewo obubaka tubeera tukufunye ddala bulungi nnyo ne tubeera nga tutambula naawe ate abutereevu nnyo sheyalinga ne muno golowooza nti ayinza okuba nga anyumirwa ebintu ng'ebyo aza okuba ate nga atambula ddala wamu naffe sibijja kubanga binyuma nga werekereza wekka akyenjagala tumaze okulaba federo nayo bweryawo tumaze okulaba constitution etaali mpandiike then Kabaka kintu azaala abaana nga bwe tulaba Kabaka alina yennaze nga alekawo abalangira bavaawo ne babeera nga abali engoma era tubeera tulako ku bulamu bwa kintu obulala wabeerayo n'akenjawulo ddala mu nfuga ye nako tubeere nga tukawawanyizaako awo nawoloza mu ddakiika nga 5 zetusigazizaayo tetubawa nnyo biwanvu kabe basobola okumushuminga kati Kabaka kintu ekisooka ng'omusajja omuganda yenna yalina abakyala abawera naye abakyala be abalala teboogerwako boogera ku nnambi gw'abakabaka omusajja omuganda yenna alina okuba n'abakyala bangi olw'ensonga nti kintu jjajjaffe oli ku butonzi yatugamba nti katuzaale tujjuze ensi nti walumbe ne bw'anaatutta talitumalawo kyobula neleero tukyaliwo ne musajja muganda wasinafunayo musajja omuganda alina okufuna abangi kati mu bakyala alina bangi naye ng'asinga okwogerwako ye Nnambi Nantutululu muwala w'abakazi Lwendo Semmandwa ono ali naye Obuganda bayita nabamufuna bwe yaliri Obuganda nga mu ntalo yalwanyisizaamu embabuzo yamufuna wano bw'ajja bw'ati ng'amaze okuwamba bakazi Lwendo Semmandwa yali mugezi n'aleeta muwala we n'amumukwasa n'amumuwa abala manyi ebyobwakabaka nayo birimu okutega emikisa n'omanya nti bwenkola kino ategawo muwala we mu bwangu bw'ekika ekyawaggulu n'amuwa kati abaana Kabaka kintu bazaala bangi ddala mu bakyala be ab'enjawulo abaana abo mulimu mutabani we omukulu ddala ye Ssebuganda oluvannyuma ate yafuuka Namuguzi Ssebuganda oyo ye jjajja wa ekika ky'empologoma empologoma eva mu Kabaka empologoma bava mu Kabaka kintu lulinga luyo lulangira baliya amanya gaabwe gafaanaganya kubanga lwe olulangiro lwasooka nga tuvudde mu lwaffe olwattonda ab'empologoma be baali abalangira akala kemanjagala okubuuza kakodyo ki mu balangira bano tugenda kuddawo wali wenyini nesooka gjiwo kati kakodyo ki mu balangira bano amukulu n'abeeranga kuba tuba tutyaba nnyo mu bwakabaka bwa Bungereza mulangira omukulu si yali Entebbe kiki ekiri wano eno anti ffe mu Buganda omulangira asooka ye Kiweewa obaza ofuna obuvunaanyizibwa aba afunye obuvunaanyizibwa nga yalinga akulira baganda be kitegeezo etasika tasobola kulya Entebbe kubanga alina Entebbe gyafuna olw'obuzaale bwe kati ne wano Ssebuganda Namuguzi ye yali Kiweewa kati ffe tulinza ani nga nagenda ofuuka Kabaka tosobola kumanya mala manyise Makookiro
ebyo si byaffe byakunonooza okamugeje kajja nayo omulangira agenda okulya tugende mu maaso wali eri kati Ssebuganda Namuguzi y'omu ku batabani omulala ye Keeya avaamu Abengo kubanga n'ekika ky'Engo kitandikibwa kati nengo naye Kabaka Kintu yatandika kati omutabani we omulala ye Kyannabakka eyamusikira eyafuuka kabaka wa Buganda owokubiri mu luse luno olwa twetulimu olwa Kintu kato ne wabeerayo omulala agambibwa abawandiisaamu nti yali mutabani wa Kintu ye Omukama Kyamale Mwanga Winyi asooka ow'Ebunyolo eyafugiranga ekibulala mu Ssingo kati batugamba mu kaseera Buganda ng'eri mpatyabaga tunoonya ani agenda okuddako okulya Entebbe omulangira Kimera ava e Bunyolo kyogamba Bunyolo ate Kabaka yali Muganda kigambibwa tebaddamu twewaanirako awo wakyaliwo ebibuuzo bingi just kigambibwa kubanga ebitemu tebinnakakasa ogambye Kabaka yani ono Winyi asooka ow'Ebunyolo yafugiranga ekibulala mu Ssingo kati musingo wano ewaffe mu biseera ebyo Ssingo yali ttwale lya Bunyolo kati Kyamale Winyi asooka naye agambibwa okuba nti yali mutabani wa Kintu ate wedda wana twogera ku batabani naye Kintu yalinayo omuwala ayona tewali ayogerwako n'abatabani bano nyinyi abasinga baye teboogerwa Omumbejja Naŋŋoma yaliyo era nga ye mufuzi w'ennono ow'Ebuluuli endako Buluuli yatwalibwanga muwala wa Kintu gwe bayitanga Buluuli eno nayo Buganda ewamba mpambe bwagiwamba n'agiwa muwala we Naŋŋoma aba yafumbirwayo n'abanga ye mufuzi waayo ow'ennono engeri gye yali omuwala wa Kabaka kubanga sinziira ku Bwakabaka gye bwatambulangamu lijoni yonna ndowooza lyalimu ejjogo okufugibwa omukazi mu kaseera balina ensonga zaabwe lwaki basalawo nti Naŋŋoma kabeere omufuzi waabwe ow'ennono mu kaseera kano kyatambulamu ekityo ebyo byavaawo ate mu biseera ebyo Buluuli ate teryali ssaza lya Buganda naye nga omumbejja wa Buganda yatwala naye nga si Buganda nga Bunyolo Buluuli yeegasse ku Buganda mu ndagaano ya 1900 abo bajja mu ndagaano okwefaananyirizaako mu ndagaano ya 1900 abazungu batugattako Buluuli naye nga edda ennyo omulembe gwa Kintu tulaba nga muwala we Naŋŋoma yeyalamulanga mu bufunze byebimu ku byali mu bulamu bwa Kintu Kabaka wa Buganda era Kabaka Kintu nno embiri ze bbiri ezimanyiddwa okuli olw'ennono n'erwaddayo wano ng'ematugge wali obutaka bw'ab'ekika ky'Empologoma egambo bwa Kabaka butambulidde nnyo mu kitundu kino kati awo erwadda ng'ematugga mu kibuga Matugga mulimu olusozi bayita Lwadda lubiri lukyaliwo olubiri kati yembuga y'ekika ky'Empologoma era embuga eyo weeri weyali ne mutabani we omukulu Ssebuganda kati katunuleko Ssebuganda ye yali Kiweewa n'amuwa olubiri olwo nga bamaze okuyigga Empologoma Kiweewa abana olubiri ye yamulekera nga Kabaka nti Kabaka kalogeza Kabaka Dawudi Chwa alina olubiri lwe yazinga Esalaama mu Nnyonyi n'alugabira mutabani we Omulangira Mawanda era gye luli olubiri olwo teyali wamuteesa ate bagamba wali basirika y'Abakatuliki awo waliwo lwali lwa Kabaka Mwanga basamulekkere era awo bwe battira abajulizi okutta abajulizi kwatandikira mu lubiri olwo tudde wano ku Kintu kubanga bwe tukuba ebbalibbali tuyinza omuzika tukoze essaawa nnamba tulabye Kintu ani eddamu okulya eŋŋoma nga tetunadda ku kyakulya ŋŋoma eŋŋoma mu Buganda mujaguzo zigambye okutandika ne Kintu nti ku lunaku olumu Kintu ng'ava okuyigga Empologoma ne mutabani we Ssebuganda bava okuyigga Empologoma bakomawo Kintu agenda okutuuka nga omukyala omu ku bakyala be azadde abalongo
musanyu eringi ennyo n'atagamba mutabani we amulengera engoma. Omutabani naye n'atuma omutabani we kintu yalagira Ssebuganda okulega engoma. Naye Ssebuganda n'atuma mutabani we Kasumba. Nga Kasumba legera jjajjaawe engoma. Ne balega engoma ne bazikuba. Abantu ne bajja ne babirya ne basanyuka nnyo. Kati kwe kugamba bwe yalaba abantu basanyuse nnyo n'agamba zino si ngoma, guno mujaguzo. Engoma ya mujaguzo ezaalibwa naye ate si awo ekyakira. Ate okukyaka okufuuka ddala ey'amaanyi ennyo kyajja luvannyuma. Naye ng'awo erinnya mujaguzo bwe litandikira ku mulembe gwa Kabaka Kintu. Nayagadde nnyo olwaleero tufundikire n'Echwa Nabaka. Kati katugende Kabaka Kintu bw'amala okubeerawo alamudde emyaka mingi. Kati enkomero ya Kabaka Kintu ejja etya? Kabaka Kintu abula atya? Anti batugamba tiyafa. Yabula buguzi. Ne Katikkiro we Kisolo. Jjukira Kabaka Kintu yalina bakatikkiro babiri. Kakulukuku yaliko, Kabaka n'amala n'amuggyako ate n'ateekawo Kisolo. Kati bw'ateekawo Kisolo, lumu Kabaka agenda ava mu lubiri olw'enno n'agenda okulambula ensi ye nga bw'eri empisa ya Buganda nti Kabaka agenda mu masaza ge ag'enjawulo okumanya ebifaayo. Kati Kabaka agendako okulaba ensi ye bw'etambula. Aleka Katikkiro nga ye musigire we mu lubiri lwe olw'ennono nti ensonga zonna nzikulekedde gwazikwasaganya. Kati Kabaka Kintu akomawo okuvannyuma lw'ebbanga ddene okutuuka asanga mukyala we Nambi ali lubuto. Yamuleka tali lubuto. Yamuleka tali lubuto. Amusanga ali lubuto. Bw'abuuza omukyala Nambi n'agamba buuza omusigire omanyi abakyala ab'embuto embeera oluusi baba n'obusungu bungi tebaagala bibatawaanya. Kati addamu Kabaka buuza omusigire. Jjukira omusigire yali ayaniriza Kabaka bwe yatuuka naye n'atagamba Kabaka nsonga yonna ku bya lubuto. Kati enkeera akomawo ng'empisa bweri nti Katikkiro buli lunaku ku makya y'omu ku bantu Kabaka basooka okusisinkana. Akomawo Kabaka n'amubuuza lwaki tewaŋŋambye nti mukyala wange alina olubuto lwessaamuleka naye? Kati ono kwe kuddamu Ssaabasajja nadde nninda okuggweko obukoowu ndyoke mbikuwulira eby'olubuto. Kabaka teyamulinda kunnyonnyola kintu kyonna ng'ajjayo effumu ng'akanyuga nga nfumita mu kigere. Kisolo ng'adduka emisinde ng'agenda akaaba, adduka agenda mu bantu, adduka agenda wa mutabani we eyamuwa eddagala n'amujjanjaba. Kati Kintu n'abeera wano n'awulira ennaku naye kuba mu kifa n'agamba naye musajja saamuwulidde saategedde kubanga ye yalina ebbuba ng'alowooza nti ono yandibanga Kisolo yatikka mukyala wange yamugema. Kati Kintu yeerowoozaamu n'afuna omubaka n'amusindika agenda anoonye Kisolo ng'ategedde nti Kisolo gy'ali. Kisolo baamutuma yali ku lusozi ng'alengera ababaka bajja n'amanya abava Kabaka n'alowooza nti Kabaka Kintu abasindise ku mutta neyeyongera okwekukuma. Ekiseera ne kituuka Kisolo n'agamba batabani be bamuleke agende mu nsiko anoge ku ddagala ye. Bwe agenda okunoga eddagala teyadda. Baamunoonya ne banoonya Kisolo n'abula. Kabaka Kintu mu lubiri obubaka bumutuukako nti Kisolo yabula bamunoonyeza ennaku talabika. Ne Kabaka Kintu n'agenda amwenoonyeze naye n'abula. Oba Chwa yali ayagala entebe mugambo Chwa Nabaka. Toyinza kumanya naye ng'ekyamazima tiko baabula ababiri okutuusa kati teri ayinza kulaga kijja kyabwe oba amagumba gaabwe oba ki okutuusa kati. Bwatyo obukulembeze bwa Kabaka Kintu ng'abuze. Kati Abaganda bamanya tukyalina Katikkiro tetukyalina Kabaka. Manyi kyekitegeeza ekyo mu ggwanga? Ensi ebankalu. Ensi eba terina agitwala. Budda butya obuddamu ofuna okutikkira amangu ago omulangira yali alina okulya engoma. Kati ekyo nga kibaddewo abataka balina okutuula abakulu b'ebika amangu ago. Era bwe baatuula
ne bafuna Ssebuganda oli Kiweewa ne bamuleeta ye yakola emikolo egy'okussaako engeri gyewataali Katikkiro yayimirirawo obuvunaanyizibwa n'akola ng'obwa Katikkiro n'atuuza Mutoowe Kyannabakka. Kuba Katikkiro mu Matikkiro alina emikolo egimu gy'akola, kati oli ye yayimirirawo nga Katikkiro Ssebuganda n'akola emikolo Katikkiro gy'alina okukola okulaga Obuganda Kabaka omupya. Era Ssebuganda namuguzi, Ssebuganda eyafuuka namuguzi oluvannyuma yalaga Buganda nti ono ye Kabaka wa bw'atyo Kyannabakka mu mwaka nga gwa 1203 awo afuuka Kabaka wa Buganda owokubiri. Kashirowooza nga tugenda okusiibula abantu Kyannabakka baana ki bazaala kuba kimanyi mwe mwava Kabaka eyaddako awo tukome ku baana bazaala tujja kutandikira awo. Kyannabakka ono ekyokuna yazaala omwana omu Kalemeera, omulangira Kalemeera ye mwana wa Kabaka Kyannabakka amanyiddwa. Teyazaala baana balala bamanyiddwa. Yazaala Kalemeera, Kalemeera yagenda Bunyoro. Ki kimutwala e Bunyoro? Kati olugero nno luwanvu tugenda tandikira ekitundu ekyokuna. Tukwebaza nnyo akyatambula naffe Emboozi za Buganda bwezi teziggwa malungi. Ekitundu kibadde ekyakusatu ekyokuna tujja kuba tukitandikira zebisani kyeswa kusaba kusigala nga ate obeera ntach naffe mu kaseera twongerako tujja kuba tutambulira ebitundu byonna bingi tutayiza kubanga tumalayo bintu bya Buganda ekyamazima byo bingi ddala. Ennono nyingi zetuyinza okuba nga tuwulya entalo ndala nyingi nnyo zetujja okujja nga specifica tutunulira olutalo nti olutalo lwalimu okuwangangusa Kabaka lwali lutya. Tujja kuba twongera okuba nga byonna tufukuza tubeere nga tubijjayo. Tolina kuba ate nga osigala togoberedde kambere nga nsamunanga kusiibula tujja kuba ate nga tutandikira ekitundu kyaffe ekinaddira siibula kuba tusiibula. Mwebale nnyo abalabi baffe mwenna abafaayo okunoonyereza ebyafaayo n'okumanya tweyongerenga awangala Omuteregga akuuma atakumira mpeera.